Meja jeno mugisa muntu mugisha muntu aha alaide na akomba kwelima na agama nchikafuwe jeno Museveni byalowooza ebyamutabani we mbu alimu muleta amutekeo mbu akulembere gwanga Uganda agambye ekyo mbu bajja kwebuka n'okwebuka nti wadde takyali mu serving ame nga yawummula abiri na bitu abirabire eno ne bangi bannamagye baamanyi abanene bayogera nabo ku nsonga ez'eggwanga lyaffe Uganda nga tebakkiririza mu kya mutabani wa Museveni era nga basirise busirisi just balinze kadde time to spark a pa owulire embaga nti jeno Museveni ajja kufeesa ajja okunoonya akatambaala kateekamu eminyira gy'afeesa nga takyakalaba ajja kunoonya gy'ateeka amaziga gakaaba nga talaba bayo kubanga gajja kuba manji n'eminyira gijja kuba mingi nga mutabani we byabadde aludde bange ddene nga alota ayina ebirooto ebirungi byamuloterera okuba pulezidenti w'eggwanga Uganda nga byonna bigudde butaka nga tebibaddewo agamba nti no Uganda tagiyita ennyumba ye ey'ewaka gye yazimba nti nno yajjo giwera amateeka era nti era y'alina eddoboozi erisembayo ku buli kyayagala nti bwabanga luli yabikola mu buyeekera n'atta abantu n'ajja n'awamba obuyinza bw'eggwanga Uganda tachirowoza kati nti n'omubukadde bwe agenda kufutubala ku bannayuganda abasibeko mutabani we agambye gu just watch the space lindirira ekijja mu maaso awo kubanga bannamagye abanene abaamaanyi abalina enkizo mu ggwanga Uganda ebintu bino babiraba naye basirise batakimu kyakubatta nti ate n'abatali banene bali ab'ebitiibwa bajjeno baani ne bano bano bamwana bakurutu bano ate abo bazibu nnyo bakambwe nnyo era just no balinze bulinzi kadde we bati ogenda kuwulira embaga kamukuwa ebigambo bye obyewulireko ebya jeno Mugisha muntu ng'alayira n'okukomba ku paasi nti Museveni abyali mu kwesulubeeta temumuwa budde mumuleke agwe just linda ekyatuuka ku Muammar Gaddafi ne wono kijja era kino kigenda kuba so massive ekinaamutwako jeno yo Kaguta Museveni ajja kwejjusa lwaki yabirootanga bwatyo okubyeteekamu kubanga bw'oba jeno Muhoozi yali ayagala bwa pulezidenti ng'atandise okutalaga eggwanga naye ng'akyali mu yunifoomu ng'amenya amateeka jeno Museveni n'atamuteeka mu layini ogamba nti bw'oba oyagala kwesimbao ku bwa pulezidenti va mu yunifoomu naye jeno Muhoozi n'atalaga enjawulo ye commander in chief ne bwe yandi mulese ye chandi mukaka chandi mukaka chandi mukaka chandi mukaka seko ye nga jeno Muhoozi baba yagara kulaga enjawulo nti endowooza ya commander in chief si endowooza ye commander in chief ne bwe abanga amenya amateeka ye ng'omuntu omutendeke ali ku ddaala lya general akkiririza mateeka kwakyandi mukakaseeko ogamba nti nedda njagala kwesimba mu byobufuzi nteekwa okuva mu uniform n'alaga eggwanga okyandiraze nti alina enjawulo commander in chief mumenyi wa mateeka jeno Muhoozi n'agwa mu mutego ogwo bw'abanga yali takyagala naye n'akigoberera naye n'amenya amateeka kajeno Museveni chiri wechatuka chasanyerara wechatu se chisera ne chisanyerara kati ekube eryo namujjayo namufura CDF kiraga nti osigala ng'osiga ensigo y'obumenyi bw'amateeka Bible egamba nti kyosiga kyokungula katusabe Katonda tutaase nekitavaamu bwe kityo omanyi bw'omala ebbanga mu bukulembeze nga bwe tulabye mu nsi zonna ebiseera ebisinga obungi abamala ebbanga ddene waliko ekiseera watuuka n'atamanya nti endowooza y'abantu nti ino omugaso bulijjo bangi batuuka kuki mu kifo ekyo ekyokulowooza nti abantu balina kye banaakola kya buswavu
ate kine ebizibu byacho nuko tusabe Katonda atubere nechisa kuba ngichuka chuka zo zibawo bulijjo na wano zijja kubawo tusabe Katonda atutase tubere nechuka chuka eye mirembe kati tetusobola kutia kubanga Jerome 7 byakola abikola ng'omuntu si Katonda waina wakoma chera bikata kitegeere ekyo waina wakoma pepe ko kusigaranga tukola kyone ekisoboka okulaba nti ekisoka wabewe enchuke y'emirembe ekyokubiri egwanga tulize kumulamwa n'olwekyo tuteekwa okusigaranga tukola ki nga tuzimba mu ngeri y'obuvunaanyizibwa mu ngeri y'ekikulu mu ngeri y'okulaba nti Katonda bw'aba ayagadde gurupu yonna n'eba eyingidde ebenga yeeteeseteese bulungi okutambuza eggwanga mu ngeri ennungamu kubanga ekyo abantu bonna kye kibakaabisa amaziga okuva mu 62 okutuusa na kati kye tuteekwa okuteeka kw'essira oli ajja kusigala nga akakola ebibi byakola naffe tusaanidde okukola ebyetaagisibwa okukola ng'abantu abagala tukwata obuyinza okulaba nti tuli beeteefuteefu obulungi kubanga enkyukakyuka zo zijja sebena alina endowooza ze alina enkola ze naye si Katonda walaba n'olwekyo ffe abaagala kuyingira mu gavumenti okutambuza obuyinza tuteekwa okuleka essira kwekyo ekisaanidde okukolebwa mu ffe okulaba nti yenna gurupu yonna eneeba ekutta obuyinza ebutambuze mu ngeri ey'enjawulo okuva ku bano abalimu n'abo abaaliwo awo ffe nawe tuteekwa okuteeka essira byajeno Museveni yawaba ekkubo obuyinza butamiiza n'abo abaaliwo baatamiira ne babuvaamu atamidde agenda kubuvaamu ffe abasigadde abaagala kuyingira kwe kulaba ntwezimbamu endowooza n'enzikiriza eneetuleka ku mulamwa gurupu yonna n'eba eyingidde nayo obutatamiira we have to learn lessons tuteekwa okuyiga emyaka 6 tekuliko gurupu eri eyingidde n'etatamiira ekitegeeza nti obuyinza butamiiza ono alimu kubanga omuntu atatamidde tekuliko ngeri gy'atasobola okulaba nti tomenya mateeka nga kuliko abantu 1,500,000 oli muntu omu n'abo abakwetolodde abatono naye nga muteekwa okumanya nti enkyukakyuka zo bulijjo zibaawo era na wano zijja kubaawo naye ng'ekikulu bwe zibaawo zibaawo mu ngeri ki ate eggwanga likwata kkubo ki tuli mu kiseera ekizibu nga bannayuganda tumaze emyaka 6 tuyita mu bizibu ebingi naye tulaba amawanga agayitako mu nga bino bye tuyiseemu ne gatereera ne gatambula bulungi ne geezimba buli muntu yenna oli mu ggwanga eryo n'asanyukira mu ggwanga lye nabona kisoboka n'olwekyo tetugwamu ssuubi tusigale nga tuzimba wonna we tuzimbira ebibiina byonna ebya opposition nupi yezimbe jema naffe abalimu nti tusigale nga tuzimba okulaba nti tuzza essuubi mu bantu ate ne tuzimba omusingi omunywevu ogw'okulaba nti gurupu yonna mu parties ezo zonna yeneeba ng'efunye chance ey'okutambuza eggwanga lino etambuze mu ngeri enaasangula amaziga ku maaso g'abantu kubanga abantu bakaabye emyaka 6 oba waliko simanyi bakita batya mu Luganda okukongootera the bewitching waliko atuloga wabaawo ki ebbanga liwedde nga Jeno Museveni pulaani y'enkulu gy'atambulirako ebwolaba nti amagye agateeka mu bitongole byaki ebya bulijjo
wa mu civil service mu public service wa wona jabateka kiraga nti yalemwa okuzimba ebitongole ebyo kubanga singa yali abizimbye ebanga lino lyonna tekyandi etagisiza okujja abamajje nga bakyali mu uniform n'abatwala mu bitongole ebyo n'olwekyo kiraga obunafu bwalina mu kuzimba institutions naye ekyabamajje ogenda mu bitongole ebyo nze sandikira bimu problem singa babanga bamaze okuwumula nga tebakyali mu uniform kubanga omuntu wabanga yaliko mu majje nga alina experience gy'alina alina obumanyirivu bw'alina ng'amaze okuwumula osobola okumuteeka mu bitongole ng'ebyo n'olwekyo obunafu buli mu ebifo ebyo ebibiri okulemwa okuzimba ebitongole ebyandisaanidde nti bizimbwe kuva mu bannayuganda abasomye kubanga bangi okuba training obulungi okubateeka mu ssente ne bazimba ebitongole ebyo kubanga obulira waliko liwaali babaagala kubateeka mu malwaliro okubateeka mu agurukalica wawa mu bitongole gye batalina na bumanyirivu kubanga nga aba bali mu wealth creation NADS yagala ababisoma naye obunafu bwe kyekimuleetera okuteekayo ki abamajje abo abali ku political level abalinga mu cabinet siraba problem muntu waba anyuse amajje avudde mu uniform siraba problem eriwo president yenna okumuteeka mu cabinet sandirabye problem awo weri naye wali kweteeka naye tatambulira ku mateeka tekuliko teeka lyatamenya weriri kimanyiddwa nti bw'oba ng'okyali mu uniform togenda mu byabufuzi naye atuzimuula nga bannayuganda yabikola nga ndowooza ndowoozenga agamba nti bagenda banaakola ki kyogo kyokka siraba kiki ekirala kubanga etteeka weeriri siraba problemu eriyo oba oyagadde owamajje agende mu kabineti okumugamba nti va mu uniform fena nga bwe twavaamu naye n'agivaamu mu uniform ogenda kwesimba mu byobufuzi ebyeggwanga bwatyo bwali bwatyo bwakola ekisigadde ffe abannayuganda kubanga si yekka is not the alpha and the omega simanye engeri gyensobola okukiteeka muki mu luganda ffe abannayuganda ffe tusaanidde okugamba nti ssebo emisolo gyaffe gyetuwa yetambuza gavumenti eba ebeere ya NRM oba ebeere ya party yonna eba eyingidde mu buyinza okutambuza eggwanga kyesigama ku omuwi w'omusolo n'olwekyo okubayisaamu amaaso si kirungi ate kireeta obunafu mu by'obukulembeze bw'eggwanga kintu kye tuteekwa okuteeka kw'essira okulaba nti General Museveni akitegeera kubanga tanakitegeera tetugwamu ssuubi kubanga eggwanga lyaffe tuli miliyoni 45 General Museveni muntu omu kale alina abali abali empagi ze nga bwayonoona ebyo byonna byayonoona kubanga ngaekyo ekyokumenya amateeka bwomenya amateeka sibategeera bano abali mu gavumenti kubanga bwomenya eteeka olwaleero olunaku lwoba nga gwe tokyali mu buyinza kiki ekinaakukuuma kubanga etteeka lisaanidde okubaawo buli muntu n'amanya nti ne bwe mba nga siri mu gavumenti ne bwe mba nga siri mu majje siri mu poliisi ndi muntu wa bulijjo nkola ebintu byange naye waliko etteeka erinkuuma naawe oli mu gavumenti okumanya nti olunaku lw'onoova mu gavumenti etteeka eryo mwenna limutaddemu ekitiibwa nti naawe ligenda kukuuma kati bw'ogamenyaamenya gonna ne gaggwawo kati enkya n'osanga nti tokyali mu buyinza kati ekinaakukuuma kyekiriwa what will secure you
Jeno Mugisha Muntu ensonga azinyonyode bulungi era azitugambi azitotode azitegerekeka bulungi. Jeno Museveni ali mukulota si Katonda. Bangi babirose nga bwabirota naye naye ne bitakola. Kati naye alime kweyibala atalooza nti ye nnyo wanjawulo nnyo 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 ku bakulembeza abalala bannakyemalira abazze babeerawo nga beeyagaliza abanna baabwe okuba abapulezidenti naye ne bitabeerawo. N'olwekyo byonna byaloota naye ajja kukyejjusa one day. Nti nno yalinga amala budde bwe, yalinga amala bya mbulago, yalinga amala biseera, kwalinga kunyumyamu bunyumya naye nga tebyali bya ddala, kubanga ensi eno ndala ne Katonda kyalowooza era Katonda aba n'enteekateeka zize so si zaffe z'abantu. Fe tuyambako ayambako buyambi ebyo biba byekwanidde okubeerawo ng'ayisa mufe ne takiyisangawoko nti nno Museveni ali bakabaka wa wano ne mutabani we n'addako n'afuuka kabaka. N'olwekyo ebyo nabi alimu asaaga ndeko bulinzi ekinaava mu mpale ez'ebiraka. Kale mbaagala nnyo mwenna abaliko mwe bali kubaako Omukama Katonda nze gwe nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu okugamba ebigambo bwana bakkiriza nga banamuleka batamwerawa.